Tiale, we hope you're doing good. Lero ni nao akapia anga mlijo. So ngena kuwela nga ambalaga engeli yo kuwela ngo kwa sambi true tono. Okso ulo kuwela ngo yungeza kuwaga zungo yungeza kulibido yo. Ochitegela ofuneo waga zungo msajia wa kuwata ko. Umwaga zwe uli. Umsajia wa iwaya gadida. Ngo umuwa kuwango waga zugeda kuwa we uli. Bitu tono akole mitu ibilo. Ayongeza amazi, ayongezo waga zungo. Ochitegela. So mge njaga lambele nga mpoko zisa. Test ya beetroot nunji. It is prepared ways, but today ngenda kwela mbasuni yako. Ngenda balaga engeri enyangu ya emergency ngo chimanyi haba wangeli irajia. Ngo zentia, netege sentia. Ene ujengendo kula gali roe ya emergency nga just cha mangu. Uchitegeira. But then, next week nja kwela mbalaga engeri endale yomuko zisa. Yeah, like 3 times in a week if you have time. Kanoka emergency nga bawa na atero kujandio like when I see mpuri ya silimu mudu, mpuri ya antide, mpuri ya distressed, mpuri ya stere desu mayo wana mnumira. Kanoka kole nero, please. Echila la banduwa wango ni mpia no bombe for wongi nkwega idarambi subscribing aku channel, you know, please subscribe. And sweethearts, when we watching a video, no, we mbe danga mwina chumize, mu commenting wansi, manyenti, baize mu chino lwa lero. And if for consultation, uwe ya gala kogela kuna nge WhatsApp, inamba ingeda vede ita wao, mpeza message, ombuza chuna chuo ya gala, okay? So, please, mlaikinge nechile, mlaikinge, please, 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 and share, okay? Share with your friends, bagande, kasuma, vena nevi pia bulikade. So, tuta ngeda bala genge vyo kwe nga tu. Preparing this one. Can imagine this quick. Chite gela ngo msajja waje ndio like bane kuzinti akanoka ko. So mkwano gwange beetroot on tugenda soka tumuwate. Soka kunaba ngalozo ngabola babwe nkoze. Okay? Then omuwate kech kuta. Omuwate kech kuta kino chonna ochimale ko tumuyingira nyonga yoba wataka munde. Naye bwo mukola. Bwomuwata mpola mpola n'omujjako ekikuta kino kyonna bituutono mulungi bambi abantu abamu bamutya naye bambi talina buzibu ngo naawe tonyumirwa ng'omusajja wakuyingira emmana nejja amazzi ng'omusajja wo buli lwayagalira emmana at least amazzi gajja kati olaba muwaaseeko bulungi kamala okumwozaako mbalaga ekiddako. So kati mkwano gwange beetroot ngo maze okumwozaako n'omuwata n'abaddamu n'ab'engalo wajjukira bino ebintu by'okola bya mugaso munnange bigenda kuyamba kugenda musalasala bw'oti okay kino kiddamuko musalesale mpola musajja akutuukako ng'obwagazi bwe buli nga toli wakunuunya nnyo tuke konga wamma muli nawo yagalanga naye muli olina confidence nti wana ngenda kumuwomera olwaleero bwagazi bugenda kujja buli musajja ayagala emmana erimu amazzi buli musajja agana atuuka ku mukazi nga si wakunoonya nnyo si wakukaka nnyo ekitegeera so mulina okwebeereramu ne mukola ebintu bino ebintu byafuuka bya competition bannange kakati ng'omaze okumuteekamu bw'oti. So kati bw'omala okukola bw'oti njagala oteekemu amazzi okay teekamu matini then kano bakayita ka rose water kawunisa bulungi emmana kawoomesa emmana kakola akaswa kalungi mu kamwa kitegeera nako njagala oyiwemukko katini so oliwamu kanakusaanikira kamu oba tomanyi kipimo nayeza gwentera okukozesa then n'oyongerezaawo gano amazzi g'okunywa okay. Kati akakodya kalala kaliwa kali wano amazzi gano tegabuguma bati twagala tukibuguma ekibeere nga kiriwo omumanyi bino ebintu by'omu kisenge ebintu ebisinga bye tukozesa birina okuba nga bibugumamu kati oba olina amazzi agokya g'okozesa ng'ogafumbye kati nga we gala nkya emergency oba awo ne microwave just o microwave nga gana amazzi n'onywa so tugenaga microwave nga for some minutes then tuganywe okay so dia tugenda ku microwave na amazzi gaffe gano kibitulu kyaffe tukinywe bulungi musajja
Lero, ndi wako musamana. So, mkwano, njia sina buli chintu chenku gamba, chikola, buli chintu chenku gamba, wanukwano chano. Abambuzi zako banjuli danze, soga la chintu, ni chitako lila mtu, buli chintu chenku gamba, chino chikola, njia sina chiba chikola. Wamba mbigeze seza first, then ndio kambi kola, chine gamba, atina mkamba, itile mumba gambi, kukikola bambi. Mkati, gabu gumi. Galabe gaba gabu gumye gakole chovu chine chovu echiri kungulu echu eche chovu kasto chila vela na yemulio velo imagine inga wawo sobo langatoza ya gala kubugumye usogo kosa amazi justi gano na ye amazi agocha gakola nyo nyo kubine vintu gayamba nyo somba ndegane munga koze sa Yeah, so sweetheart, ito kumwa chafuchi, ya bachiri ready. Chivamu kone kumuka. I don't know if you can notice. Nenga chinechinto, china vizigo. Bismillah. Tuchina vizigo ya dani, it is sweet. Matunwanga kachari, eh? It's very, very good. Ino kuchinwa kati womanya nti umami anatera okutuuka like nga agenda kutuuka mu dakika nga asatu njagala weka tankire kino ekikopo okimalemu bismillah dango wange nkimanya anatera okudda kati ndi mwetegekera kano kaba ka quick yokambuliro nywa mangu watuukira nga muli seti ngoli ready to go kitegeera kiwoma Chiwoma, this is the easiest way of doing it, right? I have other ways of doing it. So, njakuwa ni sharing. Every week, njakuwa ma sharing la yaka pia, okay? So, chechechale ilo wanake. This is so good. And wawoso wala vile vyo mundo. Jamko nuga yako. Taiba na mzivo. Jamko nuga yako. Bismillah. Don't you guys, it is sweet, like sweet, like Chiwoma, it's nice. So my name is Mkwano, akalero keko, when you have beetroot, agenda kuongezo wagazo msajia nga kutuka konga. Wena wabisi wadeda watu wenda. Akwate mu manange seri abusere zivuati. Abasajja baagala biseerera. Eyo webeera nga teseerera ajja kuleka wagenda afuna omulala. So saagale tukutuukeko. Nywa ka beetroot. It is very simple. Gifune joze naabe engalo bulungi tube nga kikyokola kuba munaye twagenda buni afifune buzibu tukozesa ngalo zitatukula. Yoza. Teka mchukopo ishtukula, teka mama sigo kunywa, gabubu miyeko katini, kalasi, nywa. Beetroot ono umulala, binibili mwe binene bigaye gaye, gaye na mofu ni mofu juisi. Sadi ya kutuke konge manito, ye, ngugenda kumuome, nga agenda na ye kuwe, nga mwili, really, he's motivated. Nga kuwa gala wagazi, nga vina kwa gala kuja kuzina yoyo. Wachitegera, umuifu nzafuke uwo. Wachitegera mkwano wani. So, akaya okay, I'll see you in my next video. Mbele vunje, temu mabasaji ya kasolo. That one, I always say it at the end of my videos. But I have a reason as to why. Mbusaji ya ulo mmakasolo, obo mutuma genda kafuna walala. So, ube nangu mfunye, mkwate buo, chitota, nga supa mburu. Wayagale manamwe tumuma. Okay? I'll see you in my next video. Mbele bulungi. Bye bye. Subscribe. Please subscribe.